Mu disitulikiti okuli Kabong ne Karenga, Mukaramoja tutuuseeko ku masomero okuli Kamachari Call Primary School ne twogera n'abalikulira. Alex Chasakita akulira essomero lino agamba nti ebyokwekalakasa tebabiriiko kubanga be kitundu kye bakoleramu baweebwa ensimbi ez'enjawulo. Abasomesa tubasanze mu bibiina byabwe nga bakakalabira ne basaba bannaabwe baddemu ekisabasaasira abayizi abaafiirwa mu muggalo. Iyo ku ssomero lya Kathire Primary School e Kabongo, mukulu waalyo Langol Simon ategeeza nti bamalirivu okukola naye embeera gye bayitamu ye basoomooza. We are really mining of this future generation. Kusmero lya La Jubilee 2000 Secondary School mu district ye Kalenga nga lye ssomero lyokka erya secondary mu district yonna tusanze abayizi bali mu miti naddala bakola masomo ga arts ate abakola masomo ga science nga bo bali mu bibiina basoma. So me with my history, I'm becoming scared. You find our teachers now are going to drop teaching. They might go for other things where they will get more payment. Omukulu w'essomero lino Peter Loboy ategeeza nti abasomesa b'abasinga abali ku gavumenti ba arts era n'asaba gavumenti erowooze ku ky'okugabanya ssente ezayisibwa nabo bafuneko. We have also seen a situation where we have added load to the teachers under PTA so that the teaching is not disrupted. But honestly speaking, well, yes, there is disruption. Emitiano okuva Akeediimo rekatandika, amasomero nga Sentinel wa Kiyinda, Katakala Primary School n'amalala gabadde gasomesa era abasomesa tebeetabye mu kwekalakaasa kuno. Ku mitiana junior tusanze abayizi bagobeddwa baddeeka nga bagamba abasomesa baabwe babatiisatiisizza ne batasomesa. Batugaye mu tuddeyo ewaka. Ngu lwaki? Baga wakisevini wuka. Abana obajja ne basoma bagenda kwoja essomero. Akulira essomero lino Reverend Wilberforce Seguya agambye nti basazeewo baggalewo basobole okutaasa obulamu bw'abaana. Ye omubaka wa Pulezidenti Emityana Africano ahakundira akedde kutalaga amasomero gano okulaba embeera era n'ategeeza nti kati ekiddako kwe kunoonya abasomesa bano bavunaanibwe. Batiisatiisa abasomesa bane nti temusomesa ate batiisatiisa n'okwokya ebintu by'essomero n'okukangakanga abazadde nti abaana temubatwala kuki? Mbateeka mu masomero. Ona labudde abasomesa nti mu kifo ky'okwekalakaasa ne bafiiriza abayizi bo bennyini beegobebwego biku mirimu gavumenti ewandiika abalala. Omukozi n'agamba nze ssente z'ompa zino sikyasobola zikolera kati okola ki? Onoonya oyo asobola ozikolera. Mu disitulikiti y'e Rwengo ab'ebyenjigiriza nga bali wamu n'amyuka RDC Robert Kambogo babitaddemu engatto ne batalaaga eggombola y'ekyazanga okulaba oba abasomesa bazze ku mirimu. Mu ggombola namba wasangiddwayo essomero limu erya Nakateete Muslim SS nga be basomesa era bw'ati amyuka RDC Kambogo ne yennyamira olwayonatu okufiiriza abaana. Weebuuza omwana owa pulayiveeti gy'ali asoma ate owa gavumenti tali mu kusoma kati ate kigezo bagera kutuula kyeki kati challenge ensaze tusaba gavumenti bakwataganye ogere nabo. Ekitongole kikola yes naye ate waliwo oyinza okutuuka n'oga nti omuntu oba obadde mu ddwaliro omuzadde azze kuzaala ng'olaba afa oyinza obutamuyamba. Mwekyo ab'ekibiina kya UNATO ensonga zaabwe bazikwasizza bannamateeka. Omusomesa ayinza kugenda ku ssomero kubanga omukase n'atuula ate n'atasomesa gw'olowooza ojja kuba okoze kirungi awo. So jizwebe ensonga zino z'abakozi n'abakozesa tebakozesa force bwe batyo. Munnamateeka wabwe Richard Mwebaze anyonyodde nti sibaakukkiriza basomesa kutyobolebwa ddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka. Webaraba nti kikyamu bibandi tute mu kkooti niwe tugamba kyetukola kikyamu kkooti n'ekigambo n'ekiragira nti kyetukola kikyamu. Tujja kuyita enkunganya z'abasomesa tutuule tusalewo ekiddako.